Okimanyi mukwano nzika nkuli bulamu bwange bwonna bwenna kufuna bwakyuka bwaki ku bulamu bwange bwonna amazima nze sikyatambulira ku ttaka mbeera ntambulira mubire okimanyi nti nno abaana bayimba ffe we are fitting to fitting okitegeera height, color, size buli kimu nze nafuna gwe namala tugenda okuzaala abaana wanti njagala oŋŋambe onkakase emikwano nti wali osaaga ewafuuza tewakiza mukulu kwa ssanyu nakutya n'olunda kayina nasoni kikyatusibye nekitesi kikigwawo mubanga tonyo myaka ngeesakala beena ogaasau beena embambi kyobatumasanyiuzitudewo bambi kyenkusaba kyokka alisita obutima bwange kaka nemanye nti wali osaaga bambi wano omanye nti kati ogenda kufumbirwa nkubira newo mukyalo nezenga mugambe tukyale tumala okukyala kakuwa kwanjula ate okwanjula kuba ngenjalaka kwamaanyi sikula okwanjula okwa tuli n'abayimbi ekirabo kyenkuwa motoka agenda mwanjula kumuwasiza ddala omusajja kyolaba ngakuli amazima gali ku mutima gwange genyini agugenja atali kwekwekerera ekyamazima akwagala nange nkwagala amazima gagataliko kwebuzabuza nali nsaaga esente era bwenakugamba yajja n'omutumu gwa sente esente empitirivu tumanye bayazijjawa so muziterekawa watagenda kuziddamu zibba taata we yaziterekayo mu kisenge zommeka kugamba emmeka sente nyingi nyingi ziremukibaasa bwekiti nze saagala kulimba kyampitirirako ngambe ekimwana kyampitirirako tomanyi na muwendo gwazo naawe esente olina okuzitereka nga muzimanyi omuwendo naawe olina okuba nga omanyi tipolisi bwetuukirawo nga nebakubuuza kati gwebakugwako nga tomanyi nayezo nyingi ate nga dollars kati wakyozirera ntuzibala nobeera nga ozimanyi okumanya mmeka ezirimu ye zitereka ngaogamba twaterese sente bweziti oba oliawo nesaalo ngaotamanyi oba okitegeera zireete tuzibalebalemu nzetuzibale naye maama omwana yabba ssente oba yazibba kwani akaziranga kitegeera zirina mu bbaasa nene bwetibaasa saalo nga yagiteekamu tozagira mu kibaasa kirala ziizino kyatuyulika nako nadda kyatuyulikako nadda limu ne zino eza uganda ezagesooka zobobala ezaani zino eza uganda nedda bambi eza uganda zinkalubira nokungalubira leka nze mbambala ddoola nala omutumanyina bakwata ddoola ebintuyebaniza lekaleka nzibale jayo ziizo zino ziizo ziguddaawo kibaasa kyayulukanayulika nti nga ali mumukayani ogambe otya nali nsaaga wekikakasa bannange mwannange nesimanyi nakumanya wali okolaki bannange katonda yeebale omutima kati gukkakanye nange naye gukkakanye mukama nesimanyi nakumanya beerako wano omukwano gunyuma okitegeera kagira ngulina muntu akwagala ebyaddala nasileeta nkalenze bebi kirini katonda yebale nedda mpitirivu nnyo baami olina okuzitereka ngaomanyi omuwendo gwazo ngaate dda woziterese wekakasaawo era mpandiikira wano nantizinga bwenkebera ziri kenda lunaana dola kenda lunaanazibadde 38 anago bazaani ali eyaka aba bambi 38 nakenda kenda lunaana
okitegedde olina okuba ngaokimanyi naye omwana tolina tosobola era temwebaka kubanga sente bayinza okugira omwana naddamu neera n'abasuuza neera naddamu n'azigira n'azibba kenda lunamba mwana wange Gavin ajja kunkulamu omutima lumu mumasigaddemu ne sente endala segesa gwali mutwalo yakunkutula omutima mwana gwe omwana mugambye sigenda kujja n'asanyuka kitegeeza tebaali tayaali tebabadde rede yoza bujunayo omutima gumufunduga omusajja wange agenda kujja okwanjula omusajja wange ajja aye nsina bwakiŋŋamba kyo nkibagamba ddala kisalidde muntamu ngamponye kati bwanaagenda tebali rede nanga mbuza okweteekateeka Mama kana ka juice. Yes dear. Ndakwaza na mkwana. Ngaulira. Saba demo nyewe. Ulira mkakilia, ulira. Si wanna ngekunyuma. Oh mkwana kunyuma. Omuna kuwafa. Oshitegera. Atali mulavu wakufa. Olwa kana kaimba kagama. Tse byansala. Hey. Omusajja omutsuvu. Buli omwamunoonya nayo kumufuna manange sekyangu manangetukolakiwakakutwaleko out tugende out mami ajja kuddanga siriiwo kati kyetuba tukola njala mami bwabadde bwati bwalaba ngaagidde mu kisenge gwe futuka omusange wabweru panangi katondo nongaya nukule sala nandi gambi enti ya tata wangi nisenga nti omukulu bakusazizamu mani katondo amulungi yali yangamba baine nyimbe ebifundi kwa binanga byalemesa omukolo gwange okubeerawo neba nanga amayiza nangamba nti yali asanga mani mukama katonda mwebale simanyi nakumanya angambi yali asaga kitufu ddala yali asaaga kale oyinza okutanfuna kale ompisi webale kwanguyirira mulanga gwenkuyitidde akate naye nno nze si mu gye mbadde nkukubira nga njagala kukusaba appointment laba ate nongamba nti oli wano kumpi ngamba akkirizo ejje wa nenze nandikunoonyeza tafaziwalebitambya wewa kakati siniyaani daga bitandike ntya ninamu okutiisibwatiisibwa nga nja kutiisa sikumanyi sinategeera ani mutuufu kubanga luli salomo yajja ewange namukaawu nnyo salongo omulinde naye oyo simusuubiriza nnyo naye waliwo clienti ono waliwo omusango olugwe nabadde n'akamaliriza naye teyafunye nnyo kyeyabadde ayagala kubanga twasetolinyira wabweru wa kooti kati ne mutima nengamba alabika yalowoozezza nakulaganye ne bali kumbe nali zijagala kigwe bulungi kati omusajja yazze wano mu ofiisi yange musajja muwanvu munene ayagala ki naŋgamba alina omusango gw'ettaka ate olwagize konteyina mubuuza ebifa ku ttaka abitamwatamwa adde enadde eno nze no nemweraliikirira namweraliikiridde ndiwa n'okuofiisi nendwe otuuke waka nga nawe yatuuse
yatuseyo atenga simumanyi simulabangako umwana yamugambye mbu ayagalaze omuntu atamanyi ofisi yake amanyi newaka omutima nekunenyika kati waka nti ayo tawano ku ofisi tyawo nkusaba bwendi mbima sabo mbudamieke uwo Aha, mkama wangi, baada msanyifu kusanga, nate wate munani, omutu obusuliro omwoyo. Chala nungu sigara, ni muha ya mga wa sigara hapa sajene, mnyumi ya mwa. Chitufu, sendela. Wajibu zi. Era kuto. Ne sendela. Umanize sembela, kati mugamba sembela, kati chintabula. Uwe sembela. Kati mbintabula. Kale sembela. Nsanyu so kulaba. Nani nsanyu so kusanga. Nsanyu kidedano kulaba. Owe, wow. Dwansonga ne wandi wadde toze ndandi kunoonyeza hapa sembera ebigambo byowayoge byowangamba ne byowagamba okimayita ebigambo bitabula ebigambo byo bitabula ebigambo bitabula ddala bitabula byokyanga luyira nawe okimanyi bagamba okwasa omukazi owolugambo ogula protein mwenkayana okimanyi sembera nti ebigambo byowangamba Nebyo wagamba nalo kati byabuluza makagana emyaka 3 njabadde jigenze nakiki bigambo byo mwafu na bubi yabadde asibye ebintu namukwatidde mukubo ngagenda papa bigambo byo kugamba kireka mwanta putaputapusi bubi ate tutya omuntu akagalogenda ngakiki nyekimutwala okujja kakajanja kabakazi nabo Okimanyi omukazi obeera naye naye n'obadde emyaka 3 emabega nga tokimanyi. Owange nedda. Kati kiki kiba kimunubya? Nalongo wange mwesiga. Nkifunye. Mukyala wo bw'ali ozimba ennyumba eno yasaka etoffaali. Oba bw'ali osereka yagula olugogo oba omugongo. Sembera. Nze abakyala mbamanyi. Okimanyi nti n'ebyo bigambo ate kati by'oyiwa. Naze kule mazima, omuchara baba yaguze ekintu waka, awaka gafuka gage. Tukolewe tusembera, eyo tetugenda yo. Majibe. Sina kuyita, mpisa kukuli nyali. Bwati wotero kola. Nanti kati sune dasebo. Okay. Kwa wali guilty. Wali guilty, right? Kusente. Wali guilty. Atera sagala wegaani. Kina gama kye kitufu. Echaachi. Sinti sizirabanga ko sizimanyi. Yeah. Naye Gavin ompita mwana muto. Mpita musiro. Okimanyi nti sente zo nazirabyeko. Ewamwe. Okimanyi nti nazikutteko. Nesikoma kukuzikwatako. Nenzibala. Zirimeka. Okole ki? Okole ki? Gavin, how could you? Sikuwa sente. Unkubira simu sawa yozonazonazonazo bero yaga desene ne kuwa sente. Ne kuwa nezo utansabi. Kukolela shopping, Gavin, is it expensive? What else do you want? Kulenzo kwe miaka jo, like what do you want? Rachite musima, why don't you appreciate? No, sorry about what? Rachite wakiliza luri. Rachite wegana. Kaliba nangu onyiza. Sir. Not accepted. Kubanga singa wali ngamba luli yali badde kola meaning katesobola. Kubanga mazo kwezulira. Wali muntu chikachi, mpe sente zo musajja. Kati nzagala. E sente ezo nazibaze. Andi madde nkubuza za badde me. Okole ki sigenda zigamba gwe. Gavin njagala ofuna omuntu gwe wesiga. Ngomwe siga ajje wano. Tukole endagaano. Ajje wano tuwandike ekirango. Ye mwenyini gwe mambulira amount eya sente ezo. Azireete wano nze mufunireko percentage gye muwa. Kuba muzeeyi yagamba. Ayagala omuntu avaayo n'akola kinaalanga. Kasita aziranga n'ayogera omuwendo gwazo ng'agenda azimu. So get me someone trustworthy. Nze gwe mba mbulira ekyokukola. Gwe nja okubulira omuwendo gwa sente. Ninayo gwe neesiga. Ng'omwesiga. Nsuubira ajja tukole. Mukubire. Denona ajja kukola. Kulika kwesiwa sente. Deno.
Oli ruda. Mbadde nkwetaagamu ko kati kati kati. Olabe omukyala lala. Oli omweru gwe nagambako. Ojjukirawo. Yangu wa speed. Kale kale. Unajia tukula. Briefly. Gwe wangambako kwa mugambako nti chichi. You discuss me with your friends. Yande etako. Wamugama nti chichi. Nganzija wana. Wamugama nti chichi. Wamugama of course nkwaka. Nyizo chikweka. Mulabe, ade togeza na wazisa kubanga nyinyi kuina kwa busungu. Ah. Tishi kije kusoboka. Uganda wa. Tishi anti muliriza. Enyumba yange si yakali nanti ene bisenge bingi nyo. Nera nene nyumba yo. Ekyokubiri, mama ali waka. Tata ali waka. Banyiraze bali waka. N'abantu abalanga bomanya. Kali ngenda kutya. Mutwali mukyalo. Mukyalo wala. Njagala kumpimpi nga nsobola okwasaganya emirimu emyangu naye nga kofiisi sijjawo. Nga si kirala tekutambula kudda eri bwe mba nineetaaga Zoom meeting mukyalo network eyinza otandika otusumbuwa. Kyenjagala kwewogumawo katono naye kino kiri wakati. Naye nga akunoonya. Anoonya. Okumanya nnoonya kye kyamutotte ewaka. Omwana yamulabye ng'akuba n'ebifaananyi. Bagamba kufumbira y'omutwe. Umufumbira ya bigiri ne mwekanye vumbe. Nayi munonye. Ateze munonyeze. Akunonye nga bomunonya. Womulebi wafana. Oyo ali ku malisi. Kyo bumanya y'omulimu gwe. Mwangu nnyo. Aiza kujja obulamu bwange oba kubwonoona. Ate n'ekirala. Singa nesoka n'agamba nze munonya. N'anteeka mu mbuga z'amateeka. Ate nga nzira mukuwole ne banagwa kunonya mu. Leka nze mwewogome mu katono. Ebbanga lijja kufuluma eggwanga watya? Eggwanga nakirowoozezza naye ate omanyi singa abawo obulaba obuntuusibwako nga ndi wabweru mbasinda bwe nneerwanako. So bwe mba wano ewaka kyonna ekibaawo bwe mba wuwo manya ndi wa ddagala. Ndakyogerako ne Jintu. Nyamba muganda wange. Jintu kwa yevayisi wange waka. Wewa. Kyonna kye nsalawo mba nina okwogerako naye. Tukirowoozeeko. Nsaba nnyambe. Ekikolo mukola ebikolo birungi muto. Tuli kikolo bino kino kyenolaze. Kikifaana. Lulimi lw'oluwabye buwabi. Kati kandinda akasimu. Tofaayo kikyendekere. Kale neyanza muganda wange. Mukama kumi. Nsonyiwa okuyita nze nandize. It's fine. Bulijjo kye kisibisi. Kugamba bwe nkutunuulira sikikkiriza amazima ga Katonda Gavin. So what more can you do? Nakyo mbere nga nkyetegekedde. Oyinza kukola like kiki ekirala ekyamanyi munnaffe ky'oyinza okukola. How far can you go? Tulirako wano ndowooza bwangu bwangu mwana. Ani y'oyo? Yani? Ye Deno. Dennis. Lwakuba yagamye olisaleko. Okay, Dennis, how are you? I'm somehow okay. Somehow okay. Oyinza okugulawo okwo? Njagala kuwa ddiyo. Ddiro kikazi. Ogenda claiminga sente. Claiminga sente. Teze kufaananyi. Hani, tebifaanana abirina. Ono ayitiridde. Nti feesi yange tefaanana sente. Wena. Yakola sente nga muto. Abavubuka kati beekolera. I have no option anyway. Deni. Nenga. Ogenda kutwalayo ekirango kino. Sente zo zaabuze. Ogenda kukitwalayo okulaiminga sente ezo. Nti zange. Exactly. Olidde. Bwe bazikuwa n'ozireeta mu bujjuvu bwazo. Olyoka ofune percentage yo. Deni ziri mmeka manyi percentage yange. Sisobola zigamba kati. Sisobola zigamba kati because n'omuntu omulala asobola ogenda n'aziclaiming. Like any other person, any first person ayinza okubeera omwangu okutusingako n'aziclaiming. Nja zigamba ng'otuuse wali. Tugenda fenna. I'll hide somewhere. Gw'oba otuuka. Kitegedde? Gw'ogendeyo. Ekirango kino kye ngenda okukola. Tugenda kiteeka wonna. Ku radio, ku TV, tugenda kuteekawo na ku Facebook, buli social media handle tugenda kuteekawo. Wonna tugenda kuteekawo.
Yeah. Which target? Yes. I just need the money. Kuzirete kufune share yo. Yes, share. Mpa amanyago. So mbadde ntesa. Nti okuva na lero ensonga za makagano. Ozesu. Mbadde ntabula. Mu bufunze ensonga za makagano. Zesu. Angoba wano. Wano wenja ne mutabani wange atwale ebyawo. Neme kudda wano. Wana wali buli kimu kye mpulaanize. Kale. Nja kukakasa, nja kufuba ndabe, nga mbayingiramu ate mbatabule. Ajja kumekeza ali ku ttaka. Omanyi sembera. Era ndowooza ojja bandabira. Ni factor inza nobutada. Agamba ngende. Chenkana. Ato inza nobutada. Wano? Nga bwe nkugambi. Nti wano wesonyiwe wo. Nensonga zaawo zesonyiwe. Na nesonyiwa wano. Ewawo. Sembera. Nchifunye. Batula bile. Ate na brandia. Nini kakumbwa kusaba? Osayu samukono. Silica, I'm gonna get that one, I'm gonna get it.